Bale kuswaza abo manyi mulina be mwaswaza, mulina be mwakola ki, bangi bayogera nti anaasobola okujja mu maaso g'abantu n'ayogera awo n'asaba akatebe, nja kukasaba, ate ne mu palamenti nja kukasaba, nteese ebibakwatako ate nkole, kubanga ekisinga obunene era bwe mpulira bano bonna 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 aboogedde, ekyamazima nsanga okusoomooza nga waliwo aboogedde ate nga mmanyi ebisoomooza ekitundu kyange. Ssebo Chairman, buli lw'otunuulira ebitundu byo, buli lw'otunuulira ekitundu kyange nga ŋŋenda okwogera, nga ndaba essuubi abantu lye banninamu, ne nzijukira amakubo amabi, ne nzijukira abaana baabwe be baleese ewaka nga tebasoma, ne nzijukira ebibasoomooza abakyala abasinga wano, Chairman, ba single mothers, n'olaba buli kimu kye bayitamu nga mu butuufu beetaaga mukulembeze, tebeetaaga mufuzi. Mazima. Senga saalaba ebyo, senga saatunuulira ebyo, tewali kyali kinzijayo. Naye bwe natunuulira bonna ne ndaba nga buli avaayo bavudde ku biruma abantu ne bateekawo, nze nakifuula nvandiirwa. Essaawa zino, ssebo Chairman, bw'otuuka mu mikolo gy'abantu abalala, bamanyi nti kakati bw'oba ozze ng'omukulembeze oleese essowaani, oleese tenti, oleese seppiki. Oluusi banaatera n'okulowooza nti memba wa paalamenti alina okuleeta ebijiiko ne fooko, naye nga beerabidde bali sigamba bano abakulembeze be tuteeka mu bifo beerabidde nti nze okuyimirirawo ku lw'ekitundu kyange ekya Mukono South, eriyo abagenda mu malwaliro nga teri ddagala limala, eriyo abaana baabwe be basindise ku byeyo e Dubai, nga bw'omanyi eddungu eryo, n'amusindika n'agamba oba afa simanyi, ninda kikomawo, naye ng'amusindise omwana agenda kufuna 2000, so ng'ate nawa n'obukadde 2 n'obusingawo omwana asobola okukola ki. Naye ng'abakulembeze bamanyi nze kasita nnaabawa amasowaani. Mwebale kutegeera kye mwagala, mwebale okulaba ng'essaawa zino tutandise okutegeera nti NRM gyeri, era bwe tuba nga twali twagyerabira, mikwano gyange, ke kaseera okutegeera ki kye twagala n'okutegeera ani akirina. Waliwo omukulu ayogedde wano n'akugamba ali wano ebbanga ddene, akyogedde nga chairman wa NRM. Nze nkyogera nga anoonya akalulu mu ggwe, nkutegeeza ng'akyogedde akitegeeza, kubanga abo balingiza ebifo eri, naye kubamu akafaananyi gwe bwe kikunyiiza n'ogamba nzimbye, bayinza batya okugamba nti no bo balemeddeko, so nga ate weetaaga emyaka 5 egijja weetaaga okulaba ng'omwana wo afuna obujjanjabi obulungi, weetaaga okulaba ng'amalwaliro mulimu eddagala, ne bw'oba ofunye 20,000 gikusigalemu otuuke mu ddwaliro bakuwe service oddeyo weebake, naye ng'ebiri gyo weegiri. Abasinga tubadde tukaaba nti nno tuli baavu, kubanga bwe weesitula n'ogenda mu ddwaliro lya gavumenti ne bakugamba mbu nno bakubye empiso, naye genda mu pharmacy tewali ddagala ly'oyagala, ojja kukwata ebiri gyo ogigulemu eddagala. So nga ate omukulembeze alina capacity, president gwejogerako alina capacity egamba nti bw'aba afuna katono kale akasigaze, naye mu ddwaliro saagala kuwulira ng'eddagala terimala. Bwe mba nsindisa omwana ku ssomero, saagala kuwulira ng'abasomesa bagamba ate ddayo ononeeza akawunga, nga Pulezidenti Museveni yafuga wano, era ne masomero tuddemu tugule akawunga. Nze mbategeeza omukisa gwonna gwonna gwe mumpa nentuula ku floor ya palamenti, mmanyi nyinza obutasobola kuyimirirayo, naye ne bwe naaba ntuddeyo obutuuzi, nja kwogeranga ekintu kimu nti abaana b'amasomero ag'omu byalo aba gavumenti, akasente abazadde ke babadde bakuŋŋaanya, bwe muba mubadde musindika kakusasula abasomesa bokka, kati njagala okulaba nga n'akawunga abaana baffe bakabasasulira, ng'era omuzadde tasobola kukola ki. Kukwata katono kaalina, nkikakasa ojja kusevinga akasente ako okazeewo mu bizinensi yo, bizinensi esobole okugenda mu maaso mu myaka 2, 3, 4. Abadde alina kapito ow'emitwalo 15, ojja kugenda okwesanga ng'olina miliyoni 3. Ekyo kiba kitegeeza nti weetaaga Pulezidenti Museveni. Weetaaga ani? Weetaaga ani? Kati nze byebyo byenzijemu mu bigambo bya chairman. Kakati gwe kirina okubeera eri gwe okutunuulira nga Pulezidenti Museveni amaze okubeera pulezidenti, nga Mukono South tefunye percentage yakalulu akafuula pulezidenti nti